What was your relationship with Sheebah Karungi? Kakati olaba wale wale kankubule lubaale w'omulamu takola ki, tasamira. Tasamira. Buno obudde ali ku BBS, tetuli wala, osobola okukubayo essimu. Nsobola nomuleetayo nemuteekaawo wotudde, nemugjayo nemuteekaawo. Kakubuuleko wotudde. Ekintu kimu. Wayagalako ku Sheebah Karungi? Okumwagala kutya? Omukwano like. Sheebah Kalungi ayagalwa abantu bonna. Omukwano like, nga gwe boyfriend, oli musajja mukulu kate. Zuukuka, kyenjogerako okitegeera. Ntayagala kiddamu. Ah, ah, wale sijja sindi sijja kukiddamu. Kimuyinze. Tosobola kubeera nga nze ndi musajja. Eh, tekinyiizeeko, ndi musajja. Ndi musajja mukulu. Ndi muvubuka. Ate nze ndi muvubuka mubi. Number two. Ate ne bocho. Ate n'ekirala, nva ku ekyo. N'ekirala, siri muvubuka musiru, ndi muvubuka mugezi. Naye wandyagadde obeebe n'omwana wo ng'alinga nze. Kati oyinza otya okuga nti Kiiseewo. gw'omuliro guliraanye omuzigo ogujja saanuuka? Kale. Kati gwe nosalawo badingisa ne Irene Ntale? Nedda, nkola ng'omuyambi. Osobola oyamba abantu, ate nno mu kuyamba abantu, abantu balowooza abantu kubawa. Osobola okubayamba mentally, nobagamba gweosobola, osobola oyimba. Onawe osobola okuyimba. Abayimbi bangi nnyo abayimbye ennyimba nga ye tamanyi na gye lwava, balumulidde bulirizi manager we n'aluyimba, n'asanga eyaluwandika nga oba tamumanyi, n'agamba waabo bafala bangi nnyo. Waliwo yali akinkozeeko. Kati nyina kyenja Obadde okimanyi- nzikiriza nsituke, nzikiriza Obadde nsituke. okimanyi oluyimba Kateero, luyimba nze. nzikiriza nsituke. Enkolagana ne Sheebah Kalungi yali etya? Yali ya music, kumuyamba kuyimba bulungi, oba it was beyond? Nomuwaga basabule nalongo, obasobola basabule. Ate wa Irene Ntale? Ansanga ziri political nnyo. Ate gwe ojja kuyimba. Kiri nti osobola n'okusuna gita, gwe ojja kuyimba, naye ngera bwomanyi omuntu bw'abanga noyisizaamu. Banjumisa types z'amaalo. Kati types z'amaalo, waliwo amaalo gano agasooka og'omuntu okuba nga ye amanyi mbuno kati wetuuse wano, buli kimu kiwedde. Kati olwokuba ntegedde wale wale, ono kasiri amundaze. Kati seetaaga kasiri, neetaaga wale wale. Okitegedde? Bwe kyali. Mimbi teyadda. Oh. Eh. Even up to now, mpaka kati? Eh, simanyi, naye nga nze kyenyinza okugamba nti omuyimbi teyakola ki. Teyadda. Ono omuyimbi asobola, mumuyambe, temunoonya baseera. Abaseera musibayi bali eriwe seera kizibu atufuddeko, yes, naye nze replacement ngirabye. Omanyi nze ndi sport, n'omusambi w'omupiira nsobola omulaba negamba oyo wakabi. Kateero, kizibu ombuzaabuza bubyetegedde. Gwalinkinga Irene Ntale ku Swangz? Kuba muyambako. Okugenda mu Swangz? Osobola oyimba, gwe oli wakabi, mukazi gwe osobola. Nze ate okusinzira kugenda gwasula ne gita, nga nze mu Uganda bayimbi bameka abakazi abasuna gita? Eh? Buziba ne bukya. Eh, naye nga bw'ate oli mubi. Kati ye Sheebah kuva atya mu ngalo? Anti kati olaba muganda wange, kakugamba ebintu. Naye naawe toli mwangu, Kateero. Oba wakwakula otya omulundi ogwo? Kagambe bino ebintu biriwo ebintu bw'obeera nga okolera ku muntu ekintu nga tewaliwo mbeera ndala. Hmm? Binafsi. Eh, era toteekawo mbeera ndala, lwakuba kasita gobeere nobeera proud ngaolaba byewayogera nga yaba tebisoboka nga bisobose, olina kuba musanyufu. Kati kalowooza Malcolm X amagezi ge yalina naawe abaddugavu mu America. Wawulirako Malcolm X ng'afuze America? Oza Obama bwe yafuuka n'abeera nga ye mukulembeze wa America, Malcolm X gye yali teyasanyuka. Yasanyuka kuba ebimu ku byali bibyo ebyoto. Eh, okitegedde? Kati nange waliwo ebimu nga ngamba, "Eh, kale bano banne baali balowooza fala, banne balowooza tasobola." Alina story eyakabi oyo Sheebah, mwe temunnamufuna bulungi. Alina story eyakabi nga banne bamugamba tosobola, nga bagimugamba direct, tosobola gwe kuyimba, awulira bwe eddoboozi lyo ne mulimba lwaffe oyimba bubi, gwe oyimba bubi mu luyimba lwaffe. Bategedde abo. Nemugamba obasobola. Kati okumanya nga obasobola, kati katubalage nti nno obasobola. N'ekiseera nga ndi eno nenyimba negyenaziyisanga nezimutwako nga yetamanyi okikola otya. Bayida weewe obugamba ani yaluwandiika kyokugamba Deep Swiss. Naye nga Dax Kartel. Ye, n'aluwa tipu, nze n'alubatuusaako. Gwaluwandiika n'oluwa tipu. Ndi wakabi, bwewale, ndi wakabi. Waliwo abayimbi abalala ng'ogyeko Sheebah ne Irene Ntale? Nina bakyali bange. Bokutteko. Bayangamulo. Neyangamulo mikono gyo. Tukola oluyimba gewa wenja wenja, nemugamba, "Eh, abo abaana abagambye muno tosobola kubeera wakabiranga gwe ng'oli wakabi, nze nga nze nkiraba nti nooli wakabi." Abo abaana baliyo nairani bagambe sisobola, nga osobola, jangu tulabe nga tosobola. Nemuwandika. Ekisokuba. Steve, olina oluyimba lwa Young Mulo olwo gwe yaluwandiika Kateero? Lakisikateo demukanduyuna eringa luggwa. Wale wale wale, ebintu byembeera temumanyi nga mwagala mubirinde oba babirinde ku mufu, omanyi mumwagala ebyafaayo. Kale, maze mbikujjamu era wanti tebewani byogedde. Lubaale w'omulamu tasamira. Olina kwebaza nze kuba maze mbikujjamu. Kitegeeza emandwa enzigiddeko bayita kalyabugalula. Kati abayimbi baawa baba balinga enjoka. Enjoka yo ekwata eddooko lirya mukama walyo nemutuga emutte, ngerooza munda ejja kusigala mu ngaerya, bamuziika nayo. Okkiririza mu kisinde kya Kenzo? Aa, afaana. Ate lwaki? Bw'oba ogenda Mukwano gwo. Mukwano gwange muyimbi. Wali okubyeko essimu n'omubuulira gwe ekifaananyi kyolaba? Tekyetaagisa. Wale wano wemugoyingira wrong. Nze CBS FM bwebeeranga bingwa eteeka akalango kuki negaba programu gunne butujja giweza ntuli luddawa? Tuli Masaka. Ne gundi ab'amazzi nga bagenda okugasalako bajja ku media. Eh, bajja ne balanga. Ne baga tugenda kufuna Kituufu. okutyataganyizibwa buki. Okutonotono. He, genda ku mikutu olange ogaye nti tuyina tuyita buli muntu stakeholder mu industry twena ku National Theatre kusaba weziti enteekateeka eriwe. Bwe biba nga si bya ddiiru, ebya ddiiru byakolera mu nsonda. Kyokka bya ddiiru, industry bagikolera mu ddiiru. Kati that program looks more of a deal. Federation. Yes, it looks more of a deal. Don't even mention it. It looks more of a deal. Tukutula ddiiru yaffe musembe, lwakuba ddiiru yaffe yetaaga abantu okuvaamu kakati mujjewe muti no. Oyogera industry, oyogerera buli muntu yenna ali mu art, okuva kwawandiika ekitabo paka kwani, paka muntu yenna ali mu art. Ono waliwo eddembe lya bannamawulire weeriri. Nalabako bannamawulire omu nga muti obudde ne bavaayo bonna. Bayimbi bavaayo ddi okuleka okufiirwa? Okufiirwa omuntu ng'afudde ne bayimirira buli omu n'ayogera ebigambo abo. Buno obudde bali ku policies, ku politics, babeera basirise namala ne bayita abantu abali mu mbeera embi bajje bakole ki? Obwakabaka bwa Buganda bukeera ku makya ne butegeka wano waliwo pewosa. Bannange, tukoze ekibiina mwekulaakulanye, mpulira programu ne bakuwa n'endagiriro butya bw'otandika okubeera mu pewosa ne evidences kubayambye programu zibeera. Oyagala Kenzo ajje ku kyabasa aleete obulango agende? Taqualifyinga kubeera awo, talina qualification. Waali. Asaana okubeera part of bo okuba muyimbi, naye taqualifying.